Kano ke katundu kaffe akobadde okimanyi mu malindirire. Tumuweri nyacheri mugwana iya baffe tumugonno moleko kitiibwa ky'ekimujaamu anti abangi bali baamukazaako lubogola erembwe enkambwe ey'ekyondo kya buwarabu. Ono nno si mulala wabula ye Kano Muammar al Gadafi, amannya ge gonna ye Muammar Muhammad Abu Minya Gadafi, eyabogolanga buli muyita yali mu Libya n'anoonya we yeekukuma. Mwana nzara ye kwava Abuhadi, ekyalo ekiri ebweru w'ekibuga City mu buvanjuba bw'ebibira bya Libya, era ng'agwa mu ggwanga lya Bedouin. Kitaawe ye mugenzi Abdusalam Muhammadi, eyali omulunzi w'embuzi saako n'engamiya, ng'ono yafa mu 1985. Ate nnyina ye yali Aisha, ng'ono ye yasooka bo okufa mu 1978. Kigambibwa nti Gadafi yazaalibwa muweema oluvannyuma lw'abazadde be okubeera abaafulunkupe nga tebaalina bisale bya ddwaliro, ate nga n'engeri gye bataali babugumyeko kwegamba nga tebaayitako mu ssomero, kino kyabaleetera obutafuna bbaluwa za buzaale bwa mutabani waabwe, ekyabaviirako okutankana ennaku z'omwezi ssaako n'omwaka gwe baamuzaaliramu. Abamu bagamba mbu Gadafi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi musanvu, omwezi ogw'omukaaga 1982, ate abalala 1983. Babazaala abaana bana, ab'obuwala basatu nga be bakulu, nga ye mulenzi yekka era nga ye yali omuggalanda. Okusoma kwe tekwali kwangu n'akamu olw'obwavu bakadde be bwe baalina, ate ng'okusoma tekwali kwa bwereere ebiseera ebyo mu ggwanga lya Libya. Okusoma yakutandikira mu ssomero ly'eddiini n'ayita mu 2006 okumala emyaka 40. Ewaka waali walako ne we yali asomera nga tasobola kutindigga ggendo ddene bw'erityo buli lunaku, nga mu kino ennaku ez'okusoma yasulanga mu muzikiti, ate ku nkomerero ya ssabbiiti n'atindigga eggendo eryali liwerera ddala mayiro 2 okudda eka okukuba ekimunye ku bakadde. Ku lugendo lw'engadde eka yasoomoozebwanga, yakyokoozebwanga abantu abalala olw'eggwanga lye erya Bedouin, era ng'asosolebwa naye mwana wattu, ebyo byonna nga bimuyita ku mutwe. Ng'amazeeko ebibiina ebisookerwako, bazadde be badde saba mu Fezzan basobole okufuna essomero eddungi erya siniya mutabani waabwe w'anaasomeranga. Baalifuna mu saba n'atandika okusoma, era yali muganzi nnyo ku ssomero ery'abaana n'abasomesa. Eno gye yasanga abasomesa Misiri, era gye yatandikira okusomera ku mpapula z'amawulire ssaako n'okuwuliriza rediyo. Tukyakutindiza eggendo lya nnakyemalira ono olunaku olw'enkya, tosubwa ekitundu ekyokubiri ku lwa Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.